kanso nenvaawo nenzija kubeeko kyemukakasa obulungi nabadde maze n'okuwangula naye saabannabusiro zaamutambuza amawulire nga mu bannamawulire mwenna mwenna nti kkiriza oba gaana omuseze yajja ku kitundu tetusobola mukkiriza kuyinaayina ali abafuna abalamu tulese magoola mpaka 2:3 wemwami magoola yakakasa nti nkwazise mu kisanja kyange omusigire ogeesa nkyali kuyinjale ofuna bulungi asaba bulunyo nga Odegaard ali kuyinjale eyakamiri oli akyusa Odegaard obeesabeera katebe 2:3 bw'atuuka bwati Odegaard akomawo ate bakasa bulungi olinakwasina na diguli ye munja kwalina masters kubanga ng'okalira kumala diguli ate ng'alikirawo masters so n'ebigambo basaba ne banyawo mwebale nnyo mwebale ddala mwebale kwepulizibwe olukagga bannabusiro mbaganye n'amagezi obwabuzi naye ennaku z'omwezi 15 keera ku makya mulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu oddeko olonde Ssaalongo Magoola Emmanuel n'ababaka ba Paalamenti bonna abanational unity platform banamusiza bakadde bange bwenna amusiza bannayuganda nayekyagulu bano mu Uganda ne wabweru w'eggwanga gye tusinzira buli omu okubanga otulaba erinnya lyange nze Samatayasi Mulumba walukagga Nduga ekirabusakasaka nze mbeera wa Kyerera Town Council wa National Unity Platform ekulemberwa Pulezidenti wa Uganda omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu ate era agenda okuddako ennaku z'omwezi 15 January mwezi agenda ennaku z'omwezi 16 nga ye Pulezidenti wa Uganda basebe banyabo sigenda ate tubeyakira please omukulu oyo akakaneko mbadde basebe banyabo njagala okwogera ebigambo si bingi bigenda kubeera bitono nnyo kubanga sinze kukuba lunyimba kino kyenzize okwogera olwaleero bakino ekitulese wano ensi yonna kyebadde erindiridde mwakimanya bulungi nnyo nti walukagga nze naweebwa kaadi ya National Unity Platform okukiikirira abantu ba Busiro constituency ng'era terina kibuusabuusa kyakalulu mbadde kalina kumubitundu asabane banyama nagenda bulungi nnyo mu Electoral Commission ne bampandi owayita ennaku ntono ne bampita Electoral Commission ne bamalira Bakama ne baŋŋamba nga tewaliwo eyakuwawaabidde nengendayo